Sasa like to William Stuli kishenda mwenye katanya zenye from radio sapiens and kurisi ya mawageze nsuru mziki nebe mzanyo. Basics. Nti edini si mbyo jimba. Edini teswaza. Njudi sibabide mwamuna ba. Album ya Wamba Atira. Jacket ye moji njukira juzi kwa vile yali muka blouse. Abantu tebatunuulira bwe yali afaanana. Tebatunuulira nviiri ze yali akoze. Baawuliriza ebigambo Judith Babiri bye yali agamba. Mwe mwenna mwetaaga kuwambaatirwa. Tuli mu state eno. Eyokubanga walabye Ibrahim Honore Babiriga ku State of the Nation address ng'atambula. Winjogerera bino. Ngafudde. Embeera oyinza okuba tonakifiiringa. Tomanyi ekitegeeza. Abagenda okuteekateeka syllabus eya Uganda, abaana bye bagenda okusoma, Bagideon bagenda okusoma mu senior 6, bubajja kulowooza nti nayo babaabangawo batya bataata. Naye nga ne bajjajjaffe bagamba kyemalenga kwogera kibi. Si kibi. Naye oba show ya music kangireke. Bwe biba bwe bityo. Abaami ne baaliwo n'abo bo tebaaliwo. Kanaffe we tuli ate nalo ndowooza kye nnina okugattako. Awo mba nnoonya a person who are claiming to be a kadongo kamu artist to write a song. Nga terulumba government, nga terulumba, naye okutubuulira what should be done. Kati kadongo kamu artist, who are you? Atasobola na kuvaamu something. Kisobola kugamba gwanga. Toyina ta kisobola kuwandika to sit down. Vuga emmoto yoka yo. Gendeyo ku bahai. Keep quiet. Jake simu. Dedicate a full month. Meditate. Ujja kuyiga ennyimba basse battaze baayimba. Bakafeero ze baayimba. Kadongo kamu ekisumbuwa program wano. Nga mu mbeera bw'etyo olina kuba basi duniya. Tewaliwo a befitting song that can be played now. Olina kuba gwanga mujje. Ada agamba ewaabwe eddiini ekigifuula ey'amaanyi kuyimba what you feel. Bw'oba oyimba what you feel njukira nti oli mu Nigeria. What you feel bw'oba oyimba ddiini kiyimbe bw'otyo abantu bajja kukigula. Bwe baddayo ne baluwuliriza nga ne Master Moses amaze okusoma essaala z'amala okusomerako ng'agera ku buyimba. Baaluwulira a lousy song. Ne batuuka ekiseera eky'odduta ne baluteeka ku mpewo. Walo FM station 99 BT FM eri kumpi ne University of Lagos, Nigeria. Yalukuba omulundi gumu in the morning. Telecom companies emuyina ne wano ne zikuba ewa Master Moses to sign a deal eya called back tunes n'emitwalo ebiri egya ddo bino nno byenjogera kyobola nabo ne bagamba recording. Omanyi omuntu okusayiningira n'agamba oluyimba lw'ogenda ogula emmotoka lw'amaanyi nnyo. Twagala signing a deal ya callback tunes was to a telecom company naye nga tukyanyumyamu awo gy'emitwalo ebiri egya ddoola kagibeerewo nga bamaze odduwulira. Oluyimba luno teruli mu bigambo by'amaanyi nnyo.
omuntu yenna olaba abakyala abo omukyala omugamba nti gw'osinga obweru ne bwaba atunulanga jambula nga gw'osinga obweru n'omugamba obigula ne bwabanga muyindi investa ng'emabega lubaawo n'omugamba obigula mu nsi muno bumulo kimugamba ayinza n'okubigula ekibegaabega n'atamanya nti mugongo gwe gumutawaanya omwami awako okumugamba obugambi nti taata na kikonyogo salapio yokosofaati zefaniya wotali tetubaawo taata ayinza okujjayo nesente zabadde akugulidde mukyala kufukamira bufukamiza naba muneze ewaffe sikyaddayo wanzijayo kyaggwa munaibu nekyogamba oba ekyo kyokka kipika omusajja e human being nakola byatandikoze kumuwaana buwaanyi bw'osoma bayibuli okuva gyetandikira okutuuka ku revelation mulimu ebintu katonda byeyakola kyokka ng'akyabikola okugamba oyo katonda nti gwe wekka omanyi kyekitegeeza eyo statement ogimanyi mpulirizanye ennyimba z'abasajja abayiyanga misa n'ennyimba ez'enjawulo omwekereziya neneewuunya holy spirit baagamba twandibadde tutya singa kristo teyajja twandibadde waffe kristo yeebaza simple you don't need to write too many words okupulirizanga katonda ebintu nga byangu nnyo ekitiibwa kibe ekyoba kyali kya mwami ani ekitiibwa kibe okuwulira muli ebigambo nga bibisimpo naye nga birina kyebigamba n'olw'ensonga eyo ada yabadde annyumizaamu mboozi abeeka oba addayo nkya naye nga nze njiga bingi ebyo bye tuwulira nga ebyekisirusiru bye bisudde abayimbi mu nsi yonna nalibe Nicki Minaj era ogenda kulaba vidiyo gundi kava stickers ezigenda okufulumeza posters ezigenda okufulumeza abayimbi abayimba raga dance world wano mu Uganda bagenda bikola Nicki Minaj yakutte yeteekateekako emigololi gololi ng'ali bwereere wano ku mabeere nga batadde obugololi gololi obubuzaabuza naye ng'ali bwereere naye nnyina omuyimbi gwe nninza agenda bikola mu Uganda wano waliwo omuyimbi omu gwe n'atera okusisinkana manager wimbe mugambe omuwala omwambula simanyi yabigambye akwata snapchat zammwe n'akwata omubiri n'amuteeka ebweru ebyo bisula artist actually togwa ku mande kumanda osurvivinga n'oku lwokubiri wotuukira mu lwokutaano nga wagwa dda mu nsi eno ng'abiriga yabadde mulamu abasajja baatujooga baakuba kaweesi bwetuwatwa si kiro mu ttumbi mukalasamayanzi nga luwama akola sho kaate bwe twaba tumaliza puroguramu yatamukutte 12:00 few meters ng'ovudde mu residential houses tyambirira bamusi oba weetaaga omuntu ng'ayina omu emmeeme ye nga eri emotion obulungi akuwandiikire state of the nation like that tiri yali yagamba nti olumba lwakadongo kamu tosobola dde otuuma state of the nation kati ate ekiba kikusumbuwa mu bwongo kafumu yaba akugamba bw'otandika oduyimba lumbirawo a build up ba writers bwebaalagawa you need a writer nga tonatuukana ku composition na arrangement a writer awandike a story musajja awandika basi duniya kafeero yayimba Kampala mu kooti nga executive director tanajja byonna n'abimalawo n'abiteeka wali kafeero yayimba walumbe zaaya n'alumala n'abimaliriza njogedde ku ada najaga naffe tuyigiremu nze selector
omwalo na agamba nibwe bafuna emitwalo ebiri ejya dola yeri tannamanya luyimba maanyi ga luyimba runo mu Nigeria abantu babiri okukubira essimu ne bagamba nti you have a big tune eya gospel bw'oba munene kati zingo zookeke n'ekinyiroodoma ab'oluganda abo mbube bayimbi babanene aba gospel ewaabo essimu zino mbuye bwe yazifuna ne bamugamba sister watu baludde tune god bless you era tukwaniriza tugende mu festival festival yawuliza radio sapiensia ebeerayo buli December wakati wa November ne December abali ku DSTV abali ku GoTV mutera nnyo okulaba channel yokubadde Big Brother kuliko Lagos Festivals zitambula pwezi oluusi zibeera Kaduna nalala zibeera ne bamugamba abeerewo eya last year mbadde mulaba Nigeria yonange eringa ezeri Katonda bamotoro Gerard Kayinde ngo balaba bazze batudde na maaso awo Desmond Elliot Majid Michael Munagana Bajake Apia Munagana Rita Dominic nga batudde maaso awo eri awali yo father ndowooza alinga bwolaba Monsignor Magembe ha father ng'akikuba baba kati ne bagamba Ada nti ajja kuperforminga ku festival Ada agamba nti yewe yategeera nti oluyimba lwali lw'amaanyi bwebalangirira nti katuyite nga bwogaa katuliyite liri pazo liri oba liyo ne bayita Ada nti yamala eddakiika z'oluyimba lwonna nga taluyimbye ng'abantu bwe baluyimba nga tekulina bidongo naye nga buli bino biwulikanga engero za bakayima ne wangu nga buli waawulira ebyo ajjukira ebigambo bya Michael business manager bye yamugamba nti this is the song nga ajjukira essaala za Master Moses nga producer nga ayogera ku luyimba luno naye ng'oluyimba si Music is zone. Nangubo bulango buno. Simbulira awo.